Jebuvuddeko minister w'ebyempuliziganya Judith Nabakooba yasisinkana Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga wano mu Bulange Mmengo n'ekigendererwa eky'okubangawo enkolagana wakati w'Obwakabaka ne minisitule eno mu kaweefube w'okutumbula ebya tekinologiya mu Buganda. Omumyuka asooka owa Katikkiro era akulira ebyemirimu mu Bwakabaka Oweekitiibwa Haji Professor Twaha Kigongo Kawaase ng'ali wamu ne minisita w'amawulire mu Buganda basisinkanye minisita w'ebyempuliziganya mu ggwanga okwongera okuttaanya ebyava mu nsisinkano eyasooka. Oweekitiibwa Kawaase ategeezezza nti emikago nga gino gigendereddwamu okulaba ng'ebibala ebivaamu biganyula buli muntu wa Kabaka. Tukolagana ne minisitule y'obulimi mu UCDA mu Nterimba, kukolaga ne minisitule y'ebyobulamu oko gavumenti n'endala nyingi. Kati tutandise ku lugendo olunaakufuula bannamikago wakati wa minisitule ya gavumenti wakati ya ebyobikalimagezi. Mu kiseera kino okukula kw'eggwanga okusinga kwesigame ku tekinologiya era minisita Nabakooba ategeezezza nti kaweefube gwe baliko kwe kulaba nga batumbula tekinologiya mu ggwanga. Tugenda kussaawo enkolagana ku bintu eby'enjawulo okulaba nti tuyamba ku baana baffe abayiiya mu matendekero ag'enjawulo agali wano mu Buganda, naye ate n'okulaba nti ne internet oba fibre bitambuzibwa okutuuka mu bitundu eby'enjawulo. Minisita Nabakooba agamba nti omukago guno gwakwongera okunyweza enkolagana wakati wa gavumenti n'Obwakabaka. Tutandise ku lugendo olugenda okuleeta obumu n'enkolagana wakati wa minisitule ya ICT n'Emmengo. Era twebaza Ssaabasajja Kabaka olw'okuvaayo n'alagira Mmengo okwatagana ne minisitule za gavumenti ez'enjawulo okulaba nti services zituuka. Ensisinkano eno ebadde ku kitebe ekikulu ekya minisitule ya ICT wano mu Kampala. Doreen Nakagiri, BBS Telefina, Gambuuze.